abakulira timu y'omupiira Ssaza lya Kooki nga bali n'omutendesi wa timu eno omujja Hakim Nsibambi encha ya lero bakedde kusunsula saako okutandika okutendeka abasambi abagenda okuzanyira timu eno mu sizoni ya 2022-2024 wabadde ayogerako eri abazanyi timu manager wa timu Ssaza lya Kooki honorable Senga Bisamwiri akutide abavubuka bano okuma obwesigwa ensimbi zireme kuba malamu ekine muri kitegeza nti gwanfuse muri mumu ate era kuutandikira tulina omwana nina omwana kumumanyi mu military police yejjanga musambi wa mupiira sawa zinalina amayinja ali military wali yadiployingibwa musemwali kitegeeza ki yafuna omulimu singa tinaze sikuwadde amazima sobola kukkiriza ntondidde mu manyere yuli yakuwadde 10 na kuwaluli oba 2 kati kwewale nnyo omuntu yenna asobola tujja kumulamu kuba ali kutta future yaffe tulemeddwa okusamba omupiira omulungi olw'ensonga nti tetufunyeeko bantu basobola kukwata nze olwaleero nzikiriza nti abaana abali wano nze nasoma ku univasite kwalina omusambi omupiira omu bamuyitanga kapeke abaali bakajjako mu Masaka banzako mu Malingo kapeke ensamba omupiira ku Uganda teyali ensanga lya mwenkana ndi yekijjananga basajja abamaanyi nasala ekisenge kiramba najja ne kulukipa n'aseka nabikamaeu ne bakuba endukulu abantu yavangawo ngaafunye ebitupale giri mwaka bwekituka ki kulala kai media tv ebyemizannyo ndi muzukwanamu amakauma stenda wano era kai